okwogera n'abantu abalina sensi mu mutwe bayagala okusomesa abategeera amangu oba omanye entegeerayo nafu n'okumanya ku kutimu ate nga olina obukyawe eri amagezi. If you hate knowledge and learning nga you are a fool, you are an idiot, please tuning up, kyusa. There is no dictation one. Waliwo kudictatinga. Emirere tumingi osobola ogenda ku bunyenyenkulu obulala omulere tunokuvaako guno. Naddala program ya Grandmaster ng'etandise si yaba abwongo butini. Those are my warning shots. Program si ya byabufuzi. Program si ya ddiini. Program si ya abasamize. Program si ya abalaguzi. Program si ya abafere. Program si ya abasiru. Kati oba omanyi ogwa mwaga amatulu bagenjogeddeko nga you define yourself kwabo benjogeddeko. Kati gwe wano wakulemye kubanga wano wabagezi ate wabasikoola bayivu abaliredde okuseesaamu enku mu kyoto ky'okumanya. Abantu abali rigid nti gwe obwongo bwo bulowooleza sayidi emu. Please vaako. Era programu eno tetweguya bawuliriza. Yes. Nkugambye kino kikola kuwa Grandmaster. Obe walala beeguya babawulirize, nze seeguya kuwulirizibwa. Kubanga ndi mu kusomesa. Kyova olaba baba babatwala ku ssomero babakuba n'emiggo. Genda osome ne bakuzukusa ku makya nga toyagala kuba bakwagaliza. Kati nze nkuba emiggo intellectual kibooko. Paka wotuuka n'oyagala okusoma era abali kuno be baagala okusoma. Mwana wa maama, mwana wa taata agudde mu programu eno ng'oli mupya ku ssaawa zino. Tulukalire weesibe n'enkoba kubanga ngenda kwogera ebigambo otandike okwekalakaasa olw'okuba nti ogudde mu programu ey'abayivu basikoola. Bino oba omanyidde yeewamu eyo gye babawaanawaana. Bawuliza baffe abalungi banange tubaagala mwebale kubaako munkubire ku ssimu. Please Grandmaster ebyo si byakola wano. Grandmaster agamba tokuba ssimu nga tagambye ndi kati kaseera ka ssimu oba kaaki. Ate saagala bantumira. Tukutumidde tukwagala nnyo so what bwe munjagala ennyo so olwo Africa eve mu mbeera embi gy'erimu. Toyonoona budde bwo kusindika message nkutumidde. No, sindika message on topics nga message eyina ensonga oba we tunaata amasimu nga galina ensonga. Abeekubyakubya obusimu mu masekati ga programu entegeera ya mwensiru. Era njasigala nkibagamba kubanga tuli mu kibiina tusomesa. Omusomesa olumala okusomesa abuuza ekigambo. Abatategedde oba balina kye bategedde ke kaseera mutuwe okwemulugunya kwammwe oba ku nsonga zammwe. Kiringa anti kyenkugambye programu si y'abasiru. Kiringa omusomesa yanjudde topic. Today tugenda kusoma ku kye bayita genetics. N'abawa spelling n'akiwandiika. Tannamalayo nakugamba genetics gye kiggwayo ng'owanika ekkono oba ng'oyasama. Kati genetics byeki ate bituyambira tonnawulira neki you derail. Omanyi kye bayita to derail obolooga. Kati ababoloozi wano tebakola. Those are my warning shots. Ezitaliimu wadde okwetonda kuba ndi Katonda nga nze. Naawe oli Katonda n'oli Katonda. Kati I don't want to create myself or to apologize whatsoever.
ne ku lw'ensonga eyo njagala okusimbulira wano nga nsomesa abo abeetegese okuba nga bagaziya enkulungo y'okumanya kwabwe. Bye njogerako wano bw'oba tobimanyi tekitegeeza nti ndi mukyamu. Okitegedde? Kitegeeza njogera ku kisinga ku nkulungo y'okumanya. Genda okole homework ne research ku bye mba njogeddeko weeprovingire, ndowooza olaba abasiru batandise okkuba. Kati ku lw'ensonga eyo katutambule n'omulamwa ogw'okusoma. Grandmaster, lwaki kyokola essimu eno katugigireko ddala, nja giteekako nga ebiseera eby'okkuba baasi. Abatumbaavu temuddamu okkuba okwo, tujja gisaako mu biseera nga tutandise okuyita abamaze okusoma. Ab'ekiddukano ky'obwongo brain diarrhea musigale eyo mwetuge. Mbagambye muyina ennyimba nnyingi ku ssimu, memory card, musobola olaba bye mulaba ku gundi zammwe ezo ku bisimu byammwe. Abayizi ne mubaleka bayige, ate nga we bayigga they learn as they hunt information and knowledge. Aba bando zammwe mutuule. Oba tolina Quran na Bible oli mu tabbu mu kaseera kano. Oba tolina internet ku ssimu yo wandiika. Olina oba n'ekitabo n'akafumu. Nasanyuka nnyo ku lunaku olwokuna abaana mu abalenzi mu abajja baali abaana balenzi 3 n'abawala 4. 16 years, 16, 14, n'akawala akali aka 13 akali kabasingamu obuto bajja n'ebitabo byabwe bawandiika notes. Agamba Grandmaster ffe tetunyumirwa gye tusomera kuba eri tuli mu kusiriwazibwa, naye buli w'osomesa owulira pointi ng'etuddeyo okunnyonnyola nga kwekwo, ate ne tukola research yaffe nga yentuufu. Ne bagamba tugendere awo. Mmwe ba aboti b'enkya era temuvanga okwo. Abali waggulu w'emyaka 5, 50 and above nga muli ku puroguramu eno, sirina kyamaanyi nnyo kye mbagaza. Mbagaza kintu kimu, mwagalize abalala, abaana bammwe, bazzukulu bammwe okubeera ku puroguramu eno, kubanga kati temugenda kusomesa walala ate mwe muyina entondo, kubanga mubadde programmed ebbanga ddene. You've been in the program of foolishness for 50 years and above. Kati muleke abato mubawe omwaganya and give them a platform. Mu kusomesa message eno ey'okununula n'ey'okununulwa mu mbeera gye tulimu, sikoola yenna ali ku puroguramu kuno ayitiddeko eno oba agamba nze awo sivaawo, obudde obwo bwe butuuka nina okusoma. Kati kankuwulire mu bino bye tusomesa olina okusitandinga mu kusomesa tetweguya. Okitegedde? Tetweguya kubanga bw'oba osomesa balinga ggwe, ffenna tuli mu mbeera eyeetaaga okununulwa. Kati weotandika okweguya omuntu alina okununulwa gw'onunula naawe oba musiru. A liberator does not romance the people who are under operation so that he might liberate them. Nedda, tetubalomansinga. You hit them hard
on that point of operation awo mu kunyigirizibwa wennyini wokuba n'obagamba ekyo mukiraba kigira bwe kiti ayeyongera okuwulira obulumi bwakyo alyoka amanye nti ke kaseera nkooyo obulumi abawagizi b'obulumi n'okunyigiriza bali eyo bajejemba ayogera atya bwatyo mugende mu maaso n'okunyigiriza naye we are going to win you kubanga abantu bakooye basikola n'abantu abategeera bakooye okusiigirwako ekitoomi ky'obusiru kati tuli ku mulamwa gwa re-education kati bwe tuba mulamwa gwa re-education mu kusoma kuno nga tusomesa message eno y'okununulwa kankugamba ali mu kugisomesa naawe agenda okwongerezaako okutambula olugendo okuva wano nze tafaali lyentaddeko naawe olina okuteekako woba owuliriza wano nti oli mu kusanyuka togenda teekako tafaali naawe ejjako vaako genda ogenda eri ewalala zino si music show nkobera akayimba kensinga okwagala ngirira bwe nti ntumira gundi please ebyo wano tebikola tuli mu mbeera mbi tetwagala kutumalira budde kati mu kusomesa message eno kankubuulire tekyetaagisa nti results ezijja okuva mu message eno nti zigenda kuba mu fevayo oba mu kuganjaku ne bw'onaaba oli mutuufu ng'oba nnyonnyola ku nsonga zennyini mu bwamaama nga ndayira mu bwamaama Mother Goddess tebajja kwagala mangu ate n'ekirala bwe boosomesa tosomesa nga nti bakwagale omusajja oba ne tumwagala nnyo asomesa bulungi nowe results ezivaamu tekyetaagisa it is not necessary for the results to be in your favor even if you are right ne bw'oba oli mutuufu kubanga obusiru buzitowa nnyo ku mitwe gy'abantu okusinga okumanya kati ekyo kyetegekere tuvulaba waliwo gende n'osomesa n'oleka nga bonna batadde ebimwa mu nnyindo ayogera atya bw'atyo gaayo oyo singa emmotoka ebakuba accident n'atatuuka nali jjinja ne baŋŋamba ebigambo ebyo abamu after a period of time nga bakoze homework ku byenjogeddeko wiiki emu wiiki bbiri nagaa naye banaye akasajja kaali katuufu pointi ze kaali koogerako zeezo bwe zityo ne zigira oli n'atuukana ŋŋamba abo twagala okomewo eno omanyi we wayogera wano tetwasanyuka naye we wagenda kuba wali oyogera ng'okuba direct ne ŋŋamba munsonyiwe naye yali asaagala kwetonda nali njogera obusiru busanyusa nnyo abantu amagezi ganyiza nnyo abantu abagamba kyova olaba yembeera eyo bwetyo eyatuukawo ne ntandika okunenyezebwa ewamu bakwano bange abamu nga mukwano gwange ennyo mukulu Mbuubi si weeno amuyita Mbuubi Black mukwano gwange ennyo yatuuka n'agamba Aboti ate mutukola bubi nnyo nze ate Aboti ate mbakoze bubi ntya n'atuuka n'agamba olaba mmwe musomesa mu regions zimu osomesezza nnyo mu Buganda mu western part eya Uganda ozeeyo mulundi gwakubiri n'agamba mugenda tutta ffe waffe Busoga temuzze kusomesaayo mugenda tukolako obuzibu bw'amaanyi konza ate obuzibu bw'amaanyi buliwa nti kirabi bwe munaasomesa abagezi bonna n'abagenda ozaalibwa bajja va mu regions eyo e Buganda mubongeddeko mu batipinze
mu Western Uganda nabeera muwongeddeko mu batipi nze ewaffe mu Eastern Uganda temuzzeeyo naye ndaba okuyaayaanako okwagala okununula abantu be. Embwa emu neevaayo wano neeyogera genda ovuma abe wamwe e Buganda gwe munyamu very expensive eno information gye very expensive ne bw'ogatta bajjajjabo 8 bameka this is more expensive singa baali expensive like this information singa toli mu busiru obwo era tewandiyogedde omujjukira yayogera wano eno abaagala abantu baabwe okununulwa bagamba tokwaniriza we bali kujja. Naye nange nkimanyi nemba nga nta information yeno tekiba necessary nti results zina kuba mu favor yange wadde ndi mutuufu kubanga obusiru bwajjula dda abantu. Omanyi lwaki? Kubanga ebiseera eby'omuddiringanwa abantu basazaamu okuyaayaanira kye twetaaga ne bagenda mu kutabanguka mu kulwanirira n'okuyaayaanira kye baagala. Ensonga eyo nkulu kasita obayo n'otandika okusazaamu okuyaayaana kye twetaaga n'otandika okuyaayaana you go in a maddening pursuit of that which we want. That's a problem. It is not what we want, it is what we need. Kiri ekyo kye twetaaga si kye twagala. We tugenda mu kwagala tweyagaliza nga twagala tusinge ku balala aba bannaffe niwe tuba twetaaga ffenna twetaaga wamu. Our needs are different from wants. Kati singa omuze ogwo gusigalawo nti abantu muyaayaanira nnyo bye mwagala ne musuulawo bye twetaaga nga ffe abantu, singa ogwo omuze gusigalawo ku nkomekerezo byonna ebibiri tujja kuba tetubirina. Kye twagala ne kye twetaaga tujja wunzika nga tetubirina. N'obuuza omuntu mwagala ki? Ndi mu mmwe abagenda mu gayumbayumba g'embuzi. Ndisaba Mukama ky'oyagala n'obawulira anti kye mbagambye gwe muze kyova olaba byonna temubirina. Mumaze emyaka emeka n'osiiba Mukama njagala ompe ssente, njagala ompe ssente, njagala ompe obulamu, njagala ompe kino. Mu kiseera ky'ekisibo mwennyini mwolwalidde olubuto enjokka otandise ogenda mu bafamasisti okuwa amadagala. Sente z'oyagala buli kaseera konna tozifunangako ne bw'ozifuna tolina. Kati naawe Grandmaster kyakusomesa kiri kino. Kati bw'ogambye Mukama nti oyagala ssente, omugambye ssente zaawa? Oyagala dola, oyagala za Uganda, oyagala UN, yen, oyagala pound, sterling, oyagala euro, oyagala kwacha, oyagala rupi, oyagala kavu, oyagala ki? Mafaranga zaawa? Tozaatudde. You are just speaking illogically. Kati wemba nga nze Katonda wo awo kubanga yombanga taliyo gwe mulowooza that white guy in the sky, that bogus stuff tebiriyo ebyo. You Allah and the bogus God, that nonsense tebiriyo. Kati katugambe eavesdropping ampulira byosaba nti oyagala ssente. Mukama njagala ssente. Oh, kati nenkwata ssente za Obote 2 ekutiya nga 5 nenzija nenzikukuba maaso neŋŋamba Mukama ngambye oyagala ssente zizo nzikuwadde. Era ng'oddamu okaayana Mukama sagambye eki njagala ssente ate eziriko tolaba. That's the problem. You want
You don't need. To need kitegeeza njagala okukomyawo okutegeera mu nze, njagala obugagga bwaffe obw'ensikirano tubutegeere kuba ggwe oli mugagga. Oba weeyita mwavu jangu wano nga ndi ku muleretu oba Monday oba Tuesday oba ddi odde wano twogere ngende ku mikutu egy'enjawulo. Bagamba omusajja ono agambye mwavu, nyoke mbagambe naye alina ensigo bbiri zonna namu, alina omutima mulamu, alina amagumba malamu, naye ayagala ssente. Olabe ab'ensigo bajja kugamba ensigo agitunda emeka, ffe tugaba $30 aga $. Kati bwe busiru obwo weerabidde nti oli mugagga, by'olina bangi babirwanirira okuba nabyo. Ky'olina okutegeera twetaaga, we need okuba n'obwongo obutegeera obugagga bwaffe tuzimbire okwo. Gwe weesiimye mulina ne gye babaziika ewammwe nga famire yammwe bali be weesiimisa tebalina na waabwe bwe babaziika, tebasobola na kuba na ttaka. Amerika, Bungereza balina babateeka mu semitwe, bonna babateeka eri balinga abali mu kiraalo. Ow'enkebuka ayeddira enkusu, ayeddira ennanka, ab'emmese, abeddira enkoolimbo, bonna wamu. Naye mwe muli banjawulo nti ekika ekyammwe balina ne bwe babateeka ab'enjawulo, naye oli mu kwasama kubanga tomanyi kikyoli, tomanyi kukozesa bye tulina okutuuka ku ekyo kye twetaaga. Gweoli mu byakwagala. You just want, you don't need. Kyova olaba behavior weeremerako tujja kwesanga nga byonna tetubirina. We shall not have what we need and what we want. Nisitosikagalawo olujja olusebo. Kati ku lw'ensonga eyo, let me drop this statement. Oba ekukyankalanya oba simanyi oba onaagitegeera. Ideas can make us happy if we accept that what happens may bear no relation to the idea that birthed the event. Ideas can make you happy. All ideas can make us happy if we accept what happens may bear no relation to the idea that birthed the event. Baticha ba English batandise kati okunoona amanyi bagamba statement kyeyo gyayogedde. Kye nagambye, I'm a knowledge gangster. I'm a truth terrorist. I'm a library gorilla. I'm a souteneur tragedy. Kati ngenze mu medunecha. Ebirowoozo bino bisobola okutufuula abasanyufu kasita tuvaayo ne tukkiriza nti ekigenda okuddako tekirina kakwate na ku birowoozo ebyo ebyazaala oba ebizadde essanyu lye tulina. One must oli controversial each statement zo nga tuzitegeera bulungi tuwa okunyonyola okulungi. Ogambye ebirowoozo bisobola okutufuula abasanyufu kasita tuvaayo ne tukkiriza nti buli kitutuuseeko mu ssanyu eryo ery'ebirowoozo tekirina kakwate na ndowooza eyo eyazadde ekikujuko kino ekyokusanyukirako kye tuliko. Omanyi ki kyenjogerako? Nga ndi mu kusomesa ku TV Africa 2016 omusajja akuba essimu n'aŋŋamba
osomesezza bulungi nnyo era ompadde economic nali nsomesa economic plan nagamba osomesezza economic plan ennungi ennyo nagamba nze mbadde manyi ndi musajja mugagga kuba nina obuwumbi 2 ku akawunti nagamba naye engeri gy'osomesezza ngenza okwesanga sirina na kye nina kati sente ezo ngenda zijja nzikozese ate zikole obuwumbi obulala nagamba kinyumidde nnyo mpulira nsanyuse nga nina ekirevu kyange kinene mu bitengi byange nagamba naye kati ate olw'enfaananayo ate si ggwe wandibadde osomesa n'okubulirira omwana w'omuntu kineewunyisizza okiraba lwakuba ondaba wano mu tawuni lwakuba olaba wali otandika okugamba abitugambye abitusomesezza naye ki lwakuba ondaba you are relating ideas zenkuwadde nange azyogedde oliretinga enfaanana yange ne ideas n'ova ku magezi genkuwadde gensomesezza n'otandika okuteeka kunzi ku kifaananyi kyange kyova olaba mugonda nnyo pasita waaba mukadde bishop muzeeyi mukadde imaamu mukadde alina n'ekirevu kirimu envi imaamu alina okuba nga talimba engeri gy'akaddiye ne bampa obwa bishop ku myaka gyange abasabi bonna ne wemba nga vanjiri yonna njiwa ne ngiteeka wali abasabi bonna abakadde ne sapule bakyusa ne batandika okusabira ewaabwe batwadde ka bishop kavubuka kali awadde kasomesa kagira mwagala idea zifaanane obukadde abaganda bwe bagambira obukadde magezi nze sikikkiriza nakyo obubo obukadde magezi lwaki we bakaddiwa bafuka ku buliri lwaki we bakaddiwa bafuuka n'entondo amagezi gatandikira mu buto si mu bukadde kyova olaba oleeta omuntu w'emyaka 4 oba kale 7 be muyita abakadde 6 ne tutuula mu kibiina eky'okuyiga olulimi olupya oba ebigambo ebipya asumagira nga n'okusoma tayina taba mugezi obwongo buba bwakaddiwa nga bukooye eyo koodi yakuwa kitiibwa bakadde baffe nti babaddewo ne tukula nga batulaba naye si magezi gali kye tuyita intelligence eri awo bo ba wisdom kye tuyita obumanyiririvu magezi muleme kutimba magezi kugafaananya akyogedde yaani atusomesa economic plan yayina emmotoka talina na motoka atusomesa economic plan atusomesa bino anti ye ntegeera ya wansi kati bw'oba oyina emmotoka oli wa kitalo nnyo oli mu kwewaana nsomesa economic plan onyumya motoka that is a liability nkusomesa kye bayita asset emmotoka buli lunaku ekunywa eri mu nsawo zo mupiira gukaddiye mafuta teekamu wano weta tekuwa decision kumanya bantu kubanga abantu bwe tuba n'obuntu butuwa abantu ate bwe tuba n'abantu ne batuwa ebintu naye motoka ekukodoninga you drive in a prison of segregation. You segregate yourself from the crowd. Yawana ndi mugagga nevuga n'owulira abantu bye bawaana mu bikyaki byabwe kama kwadde obugagga kyova olaba weevuga kubaira Yesu engalo ez'amaanyi abasiru bonna ne bakuba engalo omugagga teyeevuga bamuvuga bamugulira okitegedde
boss katukuvuge katuyise gotula butuzi because no kuvuga kuba mulimo oba wevuga oba mukopi toba mugagga omugagga balina omuvuga you employ people ne bakuvuga ne naye kati ejo muluwoleza wansi kati mbagambye ideas make us happy if we accept that what happens may bear no relation to the idea that birthed the event. Kasitotamanya katola bino bye tusomesa mu myaka 10 okuva kati abaana baawo namwe bwe munaasomesa namwe abato be mugenda osomesa n'abaana bamwe n'abaana bange banaasomesa bajja kusa nkugambye bucyango abamu mu baawo towulira nga asomesa ng'abuti ajja ku leediyo kuno n'ayogera bw'ati kyovula abagamba oyo bagayo babiki oba yavaawa ki kati mu myaka 10 abajja okujja bajja kweyagalira mu magezi g'omusono gano nze kankubulira abali kuno tetugenda kufuna magoba gonna mu kusomesa kuno tuli mu kusiga nsigo y'abanajja twagaliza abafirika abaddako mwe subasuubira nti mulina enkyukakyuka gye mugenda okukolawo okuggyako enkyukakyuka eriwo musomese abaana bammwe musomese n'abalala nti mu myaka 10 eginajja mu maaso. This is not a short process gye tuliko ndi mu kusomesa long term planning. Abanajja wano mu myaka 10 egijja bajja bate bamanyiira nga bwe bamanyiira kati abakati nga bakati olaba abasiru tuli mu kusoma nsonga za Afrika baliyo bakuba bidongodongo babuukabuuka bonna batuyanya enkwawa bawunya n'engatto bali mu kubukirabukira Katonda ataliyo balemye okwetegeera nti biba Katonda. Abanajja myaka 10 15 2 bajja kwemanya awo naffe gye tunaaba tujja gamba ya omulimu gwakola twagutandika singa saatandika teri ajja tandika. Nze era sisuubira nti ngenda kulya ndabe results kati tutereredde ddala wa obusiru bukyali bungi abasiru bangi oba abaasiriwazibwa n'aba promoting obusiru bangi mu myaka egyo egijja bijja bate bikyakola kati bajja nga twogerako bagambe okusinziira ku kitabo kya Grandmaster ekigamba It to Die an early booking to the grave. Ekitabo kya Grandmaster ekigamba Miseducation of the Africans. Ekitabo kya ng'asomayo yatutandikira kino ne kino kati abo bo tebajja kugamba twamulabanga tuli naye mu tawuni ayitamu wano atambula ku speedi nnyo akola bwaki bajja kuba n'essanyu ku ideas ezo kubanga tekijja bawo na relationships kuzitunula bagambe naye tubeera naye okitegedde kati kamba asomese tulabire wala ate tube n'amaaso amoogi. Amaaso yensibuko oba yentuula ewali ekitebe eky'obwongo si mwoyo. The eyes are the seat of the brain, not the soul, please. Kakitegeeza ki tulabire wala we tuba ne clear eyesight nga tulabira wala kijja kutuleetera results ezijja tuwa obwongo obuli bright. Having a clear eyesight will also result in a bright mind. Kuba tulabira wala eriso lyaffe liri sharp we tumala okulaba tufumintiriza kubanga eriso lyaffe obwongo we butudde eri ne butafuta kakitegeeza okwolesebwa kwe tukozesa kwe kusalamu results ze tugenda okufuna. The vision you use determines the results you obtain. Kati nze vision yange mpanvu nnyo sirimu ebyo bivision kanteekewo ekiyumbayumba ky'embuzi mbafere mbagambe Mukama yansindise ettoola okubasomesa kyova olaba abamu abakyali mu puroguramu y'obusibe
bavayo ne bangamba ne Abbott lwaki totandika church nga bo bagira ffe nga church yaffe esomesa ebyo na bakyayeyagaliza okubeera mu buddu n'amakomera tebannayiga still bakyalabira kumpi balireetinga n'obusibe. They are competing a prison with a prison. Era kyovola mwena abakingambye bagambanganya ate kuvuma directly openly nga abagenda oli amananka direct nti ate Abbott mbagambirangawo bulijjo kubanga ndaba entegeera vision yamwe you are very shallow minded. Kitegeeza ki omutindo gw'ebyo bye tuteeka mu bwongo bwaffe n'eriiso lye birabye ne tufumintiriza ogwo gujja kubanga gutegeezebwa amangu era nga gujja okutuleetera value n'omuwendo gwa results zivaamu because the quality of the input will eventually be overstood in the value of the results. Output and input joyingiza mu bwongo bwo oba mu bwongo bwo ng'eriiso lirabye ne liziga. Muntu kyoyo bwe weegomba alina results zoyagala okuba modoyo kwotambulira aliwa mu nsi eno Africa. Who is someone you admire? Who has the results you'd like to model? Ani taatawo, kojjaawo, sengaawo, Tibuhaburwa, Amini, Obote, Nyerere, ani. Tafaali ki lye baateekawo mu kusomesa ennyo n'okutwala Africa mu maaso. Bwe baba nga weebali nga gyali muyigireko. Bw'omuyigirako muyigireko osukulumewo. Mu byobufuzi nina omuntu ogu pulezidenti wange ogu omu yekka mu Africa ogu bamuyita Thomas Sankara yekka. Abasigadde garbage baamini bajjirira bujjirizi bwe bali awo ba Thomas Sankara mu basikola bonna mu Africa ali ogu mu biseera bino Cheikh Anta Diop. Ngamba singa just ntuukako kwota ku bye yali amanyi. Cheikh Anta Diop omusajja mu gye bayita Cairo Symposium ye yayawulamu n'okugjamu eby'abazungu okwagijje gye ban'okusinika bafaraawo baali bazu n'akola kye tuyita melanin test ku birambo gy'abali eyo ne kibaawo era muyita Pharaoh of Egyptology. Very very bad man and serious man mu nsonga ezo. Mu generation eno eya CE common era bwenzirayo mu BCE teri asobola kufitinga mu Imhotep globally teri no one. So I'm learning from them era njagala okutambuza ensonga osukulumaawo. These people never stole. Tebabba ku Bafirika bayongerako bye baateekawo bikyaliwo models. So mu lw'ensonga eyo katukole nga tugenda mu lugendo lw'okuba nga tuli bansonga. Tuleme kubuuza lugendo lwe tugendamu nti tugenda mu lugendo tugenda babansonga. Katukole nga tugenda mu nsonga nga tugwanidde. Si kwebuuza oba tugwanidde. Amagezi gatugamba tulowooze. Kitegeeza act your way into relevance. Don't ask your way into relevance. Act your way into relevance. Don't ask your way into relevance.
kubanga amagezi gatuga intelligence tugamba think okutegeera ne kutugamba wekenenye overstanding says ponda okulengerera wala insight says perceive fumitiriza then obutangavu bwonna enlightenment etugamba overcome kati wangula knowledge offers you strength wisdom promises you influence understanding or overstanding assures you wealth amagezi gatuwa obuvumu obumanyiririvu mu magezi butuwa that is wisdom now obumanyirivu mu magezi butuwa okuba nga tuli bansonga influence neno agize kino n'ekyo kati ate okutegeera overstanding ne kutukakasa obugagga kati byonna ebyo waggulu we tubyagala knowledge wisdom ne overstanding byonna we tubyagala bituwa garanti bituwa omwaganya ogutaliko komo ku maanyi power kati we tuba n'obumanyirivu mu magezi nga bwe buli ku ntobo nga oluzzi obumanyirivu bw'amagezi bwe buba ku ntobo y'ebintu byaffe byonna ku musingi wansi nga lwe lulinga oluzzi oba ensulo kituleetera okuba nga obumanyirivu bw'amagezi buno bulinga ng'ensulo butuleetera okulaba ewala okusinga ku magezi nga gali ku kasolya waggulu kinabagambe myaka 5 maka wakikudda waggulu please mwe mubeereko musome mugambe nga twamisinga emyaka gyaffe egy'obuto nga twagita you wasted your years abamaster tebaali grandmaster tebaali lwaki bwe tubafuka grandmaster lwaki okabe mu biseera the bottom of a well sees further than intelligence at the rooftop. Tulina kutandika na musingi wisdom at the bottom of a well intelligence ebanga icing ka ku cake kati ate magezi neba keki neba ni gyaffe n'emyoyo gyaffe giri free naye amalala gaffe amalala g'abantu ge gabasiba n'enjegere ezibatuga mu kkomera ery'okuba nga bifulume olw'okuba mubitwalanga nga nyimba nabo mu kwaya
You are smart. Otandise kwegumya n'abazungu. Science has yawan bono sanga bakunamye bali mu bushoti n'ewalala. Aze kusoma bagire mukama twakimanya twenenya abali masaka tulina bazimbira to tulina batera twetaaga okuba nga tusaba kujjalizinga abangabi okwewazanira kuliretu
I tried to call, pick up the phone, I'm on my own. abasinga mukuluma kwa nkulabye buli bw'obanga osomesa ne watabaawo mbeera etuukawo kubanga eno nabagamba sajja kansooke nzigalewo studio zange zonna bulungi mpeeyo eddakiika 2 infact n'eddakiika tezijja kuwera kansooke ngire bwenti wano kati nzijje now let me throw the hammer in their teeth. Only one creature has carved a life for itself in every habitat on Earth. That creature is us. All over the world, we still use our ingenuity to survive in the wild places, far from the city lights, face to face with raw nature. This is the human planet. Kati bwekiba nga eddembe lirina kye litegeeza omulundi gwonna kitegeeza nti tulina eddembe n'olukusa okugamba abantu kye bataagala kuwulira. Kati ate nno nkugambye please neegomba nnyo okuba nga temundabangako nga ntabusi kuba lwentabuka you even run away from your radio nze kakubuulire ate grandmaster amanyi 10 degrees of spiritual growth. Kati let me throw a hammer in their teeth kankasuka ennyondo mu mannyo gaabwe nkugambye eddembe bwe liba litegeeza ekintu kyonna kitegeeza nina eddembe okugamba abantu kye bataagala kuwulira. Kati bye bataagala kuwulira bye ngenda obagamba bye genda obagamba. Omanyi kye tuyita suppression of free speech, okunyigiriza okwogera okw'omuntu okwogera kyawulira ate kyetaaga okuwulira nti abantu balina okukiwulira wadde tebaagala bamukiwulira. Omanyi kye kitegeeza okunyigiriza information okufuluma kya mirundi 2 mu bufu si kituufu era kikyamu mu mirundi 2. Lwaki? Ekisooka kinyigiriza eddembe ly'abo abaagala okuwuliriza, ekyokubiri ne kinyigiriza n'eddembe ly'oyo alina okwogera bawulirize. That is it. Suppression of free speech is a double wrong. Suppresses the rights of the hearer and the rights of the speaker. But if I have the liberty to say, ate temwina kye mujja kukola, the entity
The losers, you cannot do anything. We are there. All tricks, buli kimu kyonna, we shall speak, we shall do. Guy agambye, Grandmaster, despite the sabotage, I had learned great. Within 48 minutes, now we are clear. Cool. Wetuli. Bw'oyagala okusensalinga, ebyo tebirina kufuluma ku mulereetu. Ebyo tebirina kukola ki? Abo talina ebyo byogera. Who told you? Gwe wanzaala. Are you my... Ekisinga okwewunyisa. You find men n'otumwanyi twabwe mu mpale. Grandmaster lwaki ogambye n'otumwanyi twabwe mu mpale? Tebawera. Tebawera. I told you I'm going to throw a hammer in people's teeth. Omusajja tozaalangako. You are not tajjagira bw'atyo. Tujja kulaba ng'embeera egize. Abasinga okwogera ebigambo ebyo, let me put it clear, tebawera na mu mpale wansi naddala abasajja abo. Bwe ngamba omuntu atawera kitegeeza takozesezza busajja bwe kugenda mu spiritual congregation ku facilitatinga nkola ey'obulamu. Ekyokubiri, era abatawera. Grandmaster ki ky'ogamba abatawera? Point eno nangigibakubyeko, but let me just forgive you. Kubanga I can just mess you up and mess up your day. Completely. But as a man, nga Grandmaster, I just reserve ensonga ezimu. You can't censor me. Manchi baita okusensalinga. Tugire bwe tuti. Censoring of the Grandmaster's information is lynching of justice. You can't lynch justice. Tosobola kutemula bwenkanya. Ekyokuvaayo n'olangirira n'oyogera nti tewalina kubaawo muntu yenna ayogera ku ntegeera zaffe ze tumanyi ku puroguramu z'obutumbavu ze baatubatiza ne batuteekamu ne tutoola shahadu, tajja kubyogerako ebyo. You can't criticize. I'm not criticizing. I'm re-educating. Kati you fail. Mulemeddwa n'okunnyonnyola n'okutegeera kye bayita re-education because you are too damn foolish. Kati okuvaayo kulangirira ebyo tajja kyogera, tajja kukola ki? Tulina kuyimirira ku sayidi ziri ze batupuroguramingira okusiriwalirako tufiireko ekyo. Oba birungi, oba bifu, oba bituufu, oba bikyamu, ffe tujja kusigala ku ebyo. Please. That is unpatriotic. It's not only unpatriotic and servile, but is morally treasonable to the African public. Webajjawo eddembe ly'okwogera eddungaano lwakuba tukasuka amagezi g'omusono mu mitwe gy'abantu. Bwe kijjibwawo kitegeeza ffenna tulina okugenda amatu gaffe bagazibe era tubeere nga tuli silent, tutwalibwe mu kusaddaakibwa nga endiga. The ba sheep's kind of stuff, all that nonsense.
Now, the the powers that be, you don't have even any power that be. You fools, let me tell you, sometimes people lose their rights to remain silent when pressured to remain silent. Ebiseera ebisinga abantu eddembe lyaffe ery'okusigala nga tusirise kituvaako eky'eddembe lyaffe okusigala nga tusirise kasita tukakibwa mbu tulina kusigala nga tusirise. Statement yange oba ogitegedde. Ebiseera ebisinga abantu eddembe lyaffe ery'okusigala nga tusirise olumu lituvaako kasita tubeera nga tuteekeddwako pressure okukakibwa nti tusigale nga tusirise. Toyogera ku bya ddiini, toyogera ku byafe, tokola ki, ebyo bisirike ebyo tebabyogerako. Kati nze eyandibadde nga nsirise buli waŋŋamba tobyogerako onteekako pressure okunzijako eddembe ly'okusirika obutabyogerako. Kati kambyogerere ddala. You omanyi maama akutonda ojjudde. Kati bw'ojja ne misbehavior ey'okwetoolako bye byajja nabo nga ojjudde, oba mulema weetaddeko obulema, grandmaster kikyoyogerako bakuggyeko ekikuta with lame penises. Wajja ojjudde then so you can't. Ne bali abalala in their dresses n'obumwanyimwanyi bwabwe obwo mu mpale. Please let the minds be cultivated with the knowledge and information of sense. And I mean no harm, I mean information. Nagamba hypocrites get offended by the truth. Nkola bwetyo. Omuntu yenna abayagala okuwangula oba to overthrow okuwamba eddembe ly'abantu bonna atandika na kunyigiriza kwogera kwa ddembe kwabo abasomesa. Mukitegeera? Era ku lw'ensonga eyo abasomesa nga grandmaster balina okulangirira amazima gano, ate tetuyina kuba tuli silent lwakuba waliwo entiisa. That fear, false evidence appearing real, ebyo tetujja kubitya. Obwo buba buddu obutoogera ndowooza na kuvumbula kw'abantu. Abamu bavayo ne bagamba abaana baffe bawuliriza biki ebyo. Waliwo abavayo ne bagamba oyo sitaani. Ne ŋŋamba fine, nga basiru nnyo. Ne bagamba nsifuddeeyo obuzibu. Oyo aboti oyo sitaani yennyini. Kambeere sitaani. Era ye tayito yange empya ndowooza gye bampadde oba gye bampa bannaddiini eyo abamu. Omwana bw'awuliriza kyawuliriza sitaani, awuliriza sitaani. Nga ndi w'amaanyi, olaba nakuba Katonda mu ggulu ne nzirukayo ne bamalayika. 3/4 bisatu byakuna eby'abamalayika, baserapims, bacherabims, bonna ne nvayo ne mulekera
technology. Kati wemba stand nakuba Katonda wamwe muggulu nenvaayo ne bisatu byakuna 3/4 of the angels amajege gonna nenzija nago. Kati tolaba gwe oli munafu ate oli osinza omuntu ali weak. Wemba namujjako amajege bisatu byakuna nze nti gwe muyise stand kati namukuba ne mujjako bisatu byakuna. So remain with the quarter, let me remain with the 3/4. Now who is more powerful? Ani asinga? I made a coup in heaven. Can you imagine ebyoya by'abamalayika abali bamulwanirira bonna ne bakuba bonna obwoya bonna ne buyikayika wansi. And I won. Ne mpangula. Kuba we nawangula ne ntwala bakonvati bangi. Bamalayika ab'amaanyi bakerabimu ne ba serapims ne mulekera buli obunafu obwenvunza. Obutalina bwe batuma obutumi genda ogire eri genda olete toilet paper genda oyolewo mpitambi genda ogire ki kati now that is a very good answer basikola gye mbawadde buli muntu avayo n'akuyita stand mugambe nkyenyumirizaamu nnyo bwana kubaka Katonda kammwe nentwala bisatu byakuna eby'abamalayika era obagambe kati ate wandibuuzizza ku nze stand Katonda afaanana atya lwaki namulwanira lwaki namuliberinga you the ignorant tomanyi na byosinza ogamba oyo stand nze ate nali mbeera naye mu ggulu okitegedde. Give them answers, psychological answers baleme kuddamu basinikirako manya. Confidence is knowing who you are and not changing it a bit because of someone whose version of reality is not your reality. No way. Grandmaster asigala grandmaster nagamba obaddi obawa.